Abatuuze mu Town Council y'e Mpigi be basula ku tebuukye olw'embwa ezibafuukidde ekizibu. Juliet Namale nga mutuuze ku kyalo Maziba tumusanze apooca n'ebiwundu oluvannyuma lw'okulumwa embwa bwe yali ava mu tawuni. Annyonnyola nti oluvannyuma lw'okulumwa embwa yaddukira ew'omusawo n'amuwa eddagala ly'akyateeka ku biwundu bino ne buli kati. Mu kugiyitako bwenti ne mbaka okugulu ne nnuma. Yo balina gye bansindika waliyo bano abasajja ababeera n'eddagala egganda ery'embwa bansindika ne ŋŋenda ne bampa eddagala eryo naye saagala ddwaliro. Ono agamba nti eby'okwebaka bo baabyesonyiwa anti embwa zino zimanyi okulumba ebisolo byabwe mu matumbi budde. Basula bakutte miggo bakuuma bisolo byabwe olw'embwa. Zimazeewo embuzi z'abantu, tuli ku bulumi. Embwa bwe zigisanga bwe zisanga embizzi ku muguwa oba embuzi oba ente ento zigigwako ne zigirya. Abatuuze batutegeezezza nti n'abaana baabwe bakyabalemye okuzza ku masomero anti baali basuubira okutunda ebisolo byabwe bafune ensimbi ezibazza ku ssomero naye ebisinga byattibwa embwa zino. Yalonda embuzi ye emuyambe okudda ku ssomero. Yalunda embuzi ye emuyambe okudda ku ssomero yawunzika embwa zigimuliiridde. Nawulira bubi kuba nasanga wano eno nga tulina mulango. Wali ogenda gitunda ssente mmeka? Bo baali batugambye bagenda tuwamu emitwalo musanvu. Nga ogenda kugula biki naki? Ngenda kugula biddayo ku ssomero. Zankosezza zaalidde embuzi bbiri ne zirya enkoko nnya emisana ttuku zizikwatira ku ttale ne zirya enkoko nnya ne zirya n'endiga emu. Kyokka bagamba nti ekizibu kino kimazeewo ebbanga ate ng'abakulembeze ba kkanso mpaawo kye bakoze okuyamba ku mbwa zino. Awo nno we nsabira abazirakisa oba gavumenti yaffe oba abakulembeze baffe mu Mpigi batuyambeko ku nsonga y'embwa efuuse ekizibu. Bassentebe b'emiruka egy'enjawulo batutegeezezza nga bwe baatuukirira bakama baabwe okubayamba ku nsonga eno. Tugezezzaako okuwandiikira ku Town Council amabaluwa tufune obuyambi bw'okutta embwa z'omu bitundu ezitutabukidde naye tubadde tetunnafuna buyambi bwonna. Abakulembeze baffe aba Town Council batudduukirire. Faridah Ndagire nga ye mmeeya wa Town Council y'e Mpigi atubuulidde nti ensonga eno yatuuka dda ku mmeeza yaabwe era enteekateeka zonna ziwedde okukola ku mbwa zino. Twamaze dda okukola enteekateeka ezigenda okuzitta. Wiiki ejja tugenda kuba nga tutta embwa ezo era njagala okulabula abatuuze bonna abalina ebisolo okubisiba wiiki ejja. Ono alabudde ne bannannyini mbwa okufuba okulaba nga tebazikkiriza kwetaaya kubanga nazo ziyinza okulugenderamu. N'abalina embwa ezo ezibakuumira ewaka oba ez'awaka nabo basobole okuba nga bazikuuma zisobe kufuluma n'okuzisiba.